This show contains statements that some viewers may find disturbing. The statements, views, or opinions expressed in this show do not necessarily reflect the views of TMO Online Television. Viewer discretion advised. Mbalamu sizako mwenaje msiziro kubanga mulaba TMO Online Television. Mbeba zaka deke mutuwa ne mutufula TV ya mwe online na mbemo. Yenze kanka kapita, yenze mtestesi wa TMO Online Television. Mtudeyo kubatu usake chitundu cha fecho kubiri. Echo kuno onyereza kubaseza abali abantu abalamu. Echibali. Atala ba chitundu chisoka njagalo kujukizako. Nti emabega kaa utualaga program. Mwetuata andikiri okusunsula ensonga yaba seza abali omuntu ekibali. Irange chikolwa kino kyagwawe na kuzomwezi nga abidi musatu ugo kusatu mwaka nkubi bili. Amoku minena kuchachirugu Lubimba this village, Kalungu Parish, Chalulangira sub county, Murakai district. Eyo abasezi jeba kwatira omuntu omulamu omukyala ne bamulya n'omwana we eyali ayitibwa Kamunini. Kamunini bamulya eranga Kamunini ono abateberezibwa okubanga balya Kamunini ne mama we mwe mwali tumuhimbise Asafu Segirinya Bosco Sebala Alex Kasuja Rosias Nagaba Jovleti Mpoza Seregio Nabukenya Mary Nalongo na Lubega Imerida Sebufu Kabito Kawesi Sechanzi Semyalo bebo abasinga okubanga abasongebwamu enwe okusinzira ku kintu kyaffe kino ekyasooka twabalaga bino byonna gye byava kati zine ekyokubiri ku lunaku lwe bali abantu waliwo omuntu omu eyakwatibwa gwennyina ku interview olunaku olwaleero ng'ayogera ekyaliwo ono nno ebiseera ebyo yali mwana wa myaka 15 ono ng'ayitibwa Kasuja Aloysius. Mu episode yaffe y'olunaku olwaleero nkuteereddemu Kasuja Aloysius ng'alombojja ekyaliwo ku lunaku olwo onono nga y'omu ku basuspect abateeberezebwa okubanga baalya oba nga baali beenyigira mu bikolwa by'okulya abantu abalamu. Abo nno be baabakwata nabo olwo ku olwo nno lwe yali entaanya oba omusiraamu kyagamba nti ennaku ana lwe zaali zibaweddeko naye nga kiteeberezebwa nti baali baludde nga balya abantu abasukka ne mu abiri ng'ate bano baali balya balamu. Ku kyalo kye nkulaga ekyo kwe nasinzira okubanga nkola programu eno nagendayo mu kunoonyereza era nga nkumaze. Kaakati kansooke nkutereka eggulire erino erya mwe baayita ate erya mangu mangu nsooke nkubuulire ekituleese olunaku olwaleero. Kanzaalugwa tinkalyaga muntu. Bwatyo mukyala wa Asafu Muhimbise bwe yeegaana obutalyanga ku muntu okuva lwe yazaalibwa nti era n'enviiri n'engoye eby'abagenzi ebyasangibwa mu kibanja kyabwe baali babireeseemu buleesi olw'empalana zo ku kyalo. Bino byali ku kyalo Lubumba mu ggombolola y'ekyalulangira. Kyokka oluvannyuma lwa kyenkana ssabbiiti nnamba nga bali ku poliisi bakunyizibwa bano bakkirizisa nga bwe baali abantu abaali bazze okubudamako mu maka gaabwe ekiro oluvannyuma lw'okulemererwa okutuuka ewaabwe. Bagikakasiza ddala nti ekikolwa kino bakibeeramu bulijjo. Poliisi ekutte abantu abalala mukaaga nga kigambibwa tikuliko n'eyayamba okutambuza ennyama mu baliraanwa ng'esibiddwa mu buteeya nga na bano bagwa mu kiti ky'ekimu. Era nga bagamba nti okunoonyereza nga kuwedde bano baakuggulwako omusango gw'okubuzaawo abantu ssaako gw'okutuusa ebisago ku Deus Bandi eyali agezaako okutaasa mukyala we n'omwana ow'emyezi omwenda obutaliibwa. Kigambibwa nti mukyala wa Deus Bandi n'omwana we eyali ow'emyezi omwenda baaliibwa mu kire kya Sunday wedde bwe baali bava kuziika kyokka ne babula bwe batekwe kusalawo okusula ewa Ssemaka Asafu Muhimbise akkiriza nti yabalya kyokka omwami n'asimattuka nga ye yabalumiriza ku poliisi. Poliisi e Masaka ng'erina aba flying squad bazudi agamu ku magumba agaganyibwa okubeeraga abantu abazibatibwa mu ngeri y'obusezeraka ye okuli piisi ky'omukama n'omwa n'emyezi omwenda ku kyalo kya Kigulu Lubimba mu muluko gw'ekalonyi mu ggombolola ekyalulangira ekooke. Kino kiddirira aba flying squad okwogeza abakwate okuli Asafu Muhimbise ne Bosco Segirinya ne bakkiriza okubaaga abantu mu ngeri y'obuseze nga bakatta abantu 18 batuta abasirikale bagamba nti baziika abantu n'ebigiri bya ky'omukama gwe batta ku ntandikwa ya wiiki eno. Abakwate beenumiriza omubadde n'okutegeeza nga bwe baatikka mutani wa Bosco
kusegire nyam enyama yabantu Elia Msujja ngoni yabadamanye abantu ebajiguza ebiyembi oneyetugide mukadukulu ka police Masaka na apa nobujulizi bonna oluvanya bakwate bakulebide police na tola makaga segire yompoza agali okumje bagaba ntone wabini abadatete kumuguza kunyama eno iraba ku tempo za mtawoni Aloysius Kasujja we miaka 15 bana bayazize nyumba yona wolo tebaina kibazuddeyo omukubana agamin amagumba kitabwe abadaga kasuka mulusuku ereno police ekunganyizayo akawira akolezi bokubira agabantu abakwat asaf imbisi ne bosko segiri nyabe unyisiza police mbuli omwaze mukulumiza munno kumigiriza obusezi omukungu wa police Sankala Songo mukugira kone bukede TV1 alambulude yebaka zulo erongo mingu kuchagenda maso entani kwa yabino yaliwo kubalaza ya weekend omusajja Gabriel Bandihi mbyatemya ku police ngabando bali bali dimukazi wino mwana we erabo nabali mukobane ne bakwatibwa tebatwaniriza bulungi awo mukyamenga mumanyiwo ba mwagenda tetumanyiwo olwo embeera yobudde mwabuzza kitundu wa mwadukide Ndiwe tuwa mubuza na gamba nti nange ndi chaimani. Fetuwa genzi yunga tumubuza wa chaimani. Na gamba nange ndi chaimani. Ntimuta wana mweba ke. Na gamba ila nakati mweba keze kangenemba none la kawunga. Nchaba watele kuka chai. Ila mutamburama kubugamu. Kwa tusawo musajja bwe yagenze ntino agenze kunonya akunona kawunga. Kujja n'abantu abakolaki abanatulia. Kali Kasujja Aloysius yomu kubakwatibwa era Kasujja ono by then yali wa myaka 15 ntebereza nti Kasujja abamuwayiriza ntebereza butebereza naye gwe kenyini ogenda kusinzira mu programu eno olabe mwana ono Kasujja we myaka 15 kati tuli mu 2022 mugumugatta kola bayinemeka we namukoleako interview eno mutabani wa Nabukenya Mere Nalongo ne mpoza Seregio Nabukenya Mere Nalongo yasibwa okuva mwaka gwa 2018 mpaka nakati achavundira mukadukuluka ka Masaka Police omukyalo ono kigambibwa nti omuku bakwatibwa ku obusezi naye njagala mpite yite mu statement ya Kasujja Aloysius gye yakolanga wa 15 okitegeere nategezebwa konti Kasujja Aloysius okusinzira mu bigambo binabi nganda zaabwe n'abantu b'okushalayo twakola ko interview nti bano tebali abantu nti naye ebyaliwo mu kaseera ako polisi yataba seza abatuufu n'ebatane bagenda nti oluvannyuma lw'okuba nti no kirabika nti aba polisi abakolagana n'abantu bano baajiwa ekyojja mu miro olw'okuba nti bagenda ne batunda ettaka lyabwe abooluganda ne bawaayo sente nyingi nnyo abasezi abatuufu ne bateebwa naye okuva olwo poliisi egamba nti abasezi baatoloka okuva mu kkomera gye neewuunya nti abasezi abaatoloka ne bagenda ne batunda n'ekibanja ne basaako emikono ewe baatunda waliwaani ensangi zino kyo nkikuleetedde Kasujja Aloysius mu biseera bino yaine emyaka 15 era nga statement ze yakola ze zingenda okuba nga nkuyitiramu kale Kasujja Aloysius ye ali bwabweru lwaki yateebwa nga ye ali wabweru nga maama we Nabukenya Mary Nalongo kuva mwaka gwa 2014 akyali mu kadukulu ke Masaka tali ruzira tali ludda wabula ali mu kadukulu ke Masaka akiteeberezebwa nti abasezi bano bakolera wamu n'abamu abateeberezebwa kuba abakungu mu polisi nti ne bata abasezi abaddala era nga abasezi saawa eno bali mu kutaayaaya Nabukenya Mary Nalongo yataina kya kutunda nga nakati akyakuumibwa mu kadukulu tafunanga bwenkanya kuwulirizibwa yadde okusalirwa omusango kuva mwaka ki 2010 gwe njogerako mpaka 2021 w'olabira programu eno Kasujja ategeeza nti statement eno gye yakola yamusibwako busibwa oluvannyuma lw'okubwa emiggo naye ye yagamba ki Kasujja no yasibya maama we ayitibwa Nabukenya Mary Nalongo kuba nti ye bwe bamukwata ogenda kutegeera enkwata gye bamukwatamu nti ate yagamba nti kituufu tuli abantu bye yayogera mu statement bye bisibya maama we mpaka kati n'okubeera nti akyali ku poliisi naye newankubadde yali mwana muto wa myaka 15 kambeere nga nkuyitirayitiramu katono ku statement gye yakola esibya maama we Nabukenya Mary Nalongo mpaka kati kigambibwa nti Kasujja ono yatulugunyizibwa oluvannyuma lwa kubeera nti nno polisi yaina olukujjukujjulwa okutaaba seza abatuufu naye nga tesobola kusigala etesu teyinza kusigala nga teyina gwekutte ku musango neyagala etulugunya omwana ne mukuba emiggo ayogere ebyatalina kwogera nti bamusibire basibe maama we ne kitaawe ku musango guno y'oluvannyuma ate nti yate baamuta ebyo biteeberezebwa era byaŋŋambibwa bugambibwa gwe naalaba programu eno osobola okusinziira ku programu eno n'okakasa oba byenjogera bituufu oba bikyamu
bubwangu ddala byenkula gawo ye faire nene jennina kubaseza abali abantu erakai naye nga ngenda kujira mu statement eyakolebwa Kasujja Rose yasibya mama we Mary Nabukenya Nalongo kuvolwo mpaka kati nga kyavundira mu kaduukulu ke Masaka. Statement yenu yali egamba etya? Statement zino ziri bbiri Kasujja ze yakola naye nga statement zino okay, statement yenu omwana ono yagikola mwaka gwa 2014 bwe oluvannyuma lw'okumala okukwatibwa police. Statement Kasujja Rose yasije yakola yagikola wa myaka 15 oluvannyuma lw'okukwatibwa ne batwalibwa ku police nga ku police baba batwalayo ku musango gw'okulya omuntu omulamu. Statement ya Kasujja Rose yasesoma etya? Kasujja Rose yas. Statement ziri bbiri esooka Kasujja gy'agamba nti gye yasooka okukola yo kubiri nti baagimuzzaamu nga balaba terumika bulungi kusobola kutabasezi batuufu basobole okukwata omwana omutono. Kakati Kasujja Rose yas aged 15 years Muganda dependent resident on Kangombe village Kalungu parish Shalulangira sub county Rakai district on a telephone contact of the sister Yeriwo ngabwe njibalaga. I'm a biological son of Poza Sereju and Nabukenya Mary who are both alive. On 25th March 2014 at about at 2015, after supper, we slept, and our parents also entered in their room and slept. Then about 2100, I had fire burning from our kitchen. Remember, sleep had not taken me, and I immediately heard. As I heard of it, I woke up and called parents with a view of knowing who had set it. But to my surprise, there was no response from their room, which prompted me to proceed up to their bedroom, where on reaching I did not get them there. To that effect, I woken up my brothers and sisters to my bed, or what the word is, I don't know. They refused to wake up. However, I remained at the doorway behind the door to our kitchen waiting for them. Then at about 0100, our parents returned with their polythene bags, which was black, containing something of which I didn't know at that time. However, after a few minutes, roughly 3 minutes, they showed me what they had brought, which on seeing was indeed meat worth approximately 3 kilos. Generally, I didn't know whether it was for a human being or not. At that time, I felt as if I wasn't contented with my parents' movements, which were not proper, and I immediately developed a plan of leaving home, of which I did, and moved away, and I used a bicycle up to the road which goes to Chifamba sub county, and it's where I got a boda cyclist whom I came to know as Jingo, who took me with my bicycle up to Chiswaga trading center. Then from there, at about 30 minutes past one, I continued to Sanje Trading Center. At about 4:00, I was welcomed and thereafter accommodated. The next day in the morning hours at about 9:00, I got information on Radio CBS that at the place called the Kasula, a resident had eaten a human beings, three people. And when I heard of it, I recalled of what my parents had in a black polythene bag and suspected it to have been human flesh. Then at about 20:00, I was sent to Nabido's place where I had taken drugs. On my way back, my bicycle got a problem, and at the time they finished repairing it, I had gone, and for fear of being harmed, I decided to spend a night at a certain house which had no people, and at about 2200, a certain man I didn't know called me on suspicion that either I was the wrong person or I had other intentions, which actually wasn't the case. I was then detained at Sanje Police on unclear causes, that is, as of now, stated and read by the statement recorded. Kakati Kasujja bwe yakola statement ye yasooka yalaga nti mu bino in summary
Kasujja miaka 15 statement ya soka agamba nti ye mutabani wa Mpoza Seregio ne nabu Kenya ekiro kusawa ya bwe bamala okuli ekiro na agenda yebake na yeyo obudde bwe ekiro yawulira omuliro nga bagukume ebweru na yagala agende mu buliri bwa mama wa ite mama we ne kitawa babuza ani akumye omuliro teyabasangayo ya bwe ata abasangayo yennyamira nadduka ayite ba sister be ne brother wa emyaka 10 na ye banonga bagano okuzukuka kye yakola kwe kulinda emabega w'oluggi alinde mama we amulinde kuba tebaliwo mu nyumba ntinga nyumba nzigule ba sister we bagana yagenda okuwulira nga waliwo abajja yalaba mama we ne kitawe nga bazze bakutta akaveera akaveera nga mulimu ebintu byatategeera byajja okumanya oluvannyuma nti mwalimu ennyama ngeweza kilo 3 teyamanya nti ennyama yali y'abantu wabula yatandika okulaba mama we ne kitawe nga batambula ebintu ebyatategeera kwe kufuna eggaali n'adduka ewaka bwe yadduka ewaka ekyo nno kyeki statement ky'owulira kyeyasooka okukola kati statement eyo teyasanyusa abapoliisi kubanga abapoliisi baali baagala okuta omusezi omutuufu abasezi bali 13 abatuufu abaali omuntu omulamu ne bagamba statement agiddemu so the second statement that Kasujja Aloysius did after the other revised statement is this one. Eno statement eyokubiri Kasujja Aloysius gye yakola. Okay, egamba etya. That during the night of 24th March 2014, at about 2100, I went to bed, where also my mother, Nabu Kenya, and father, Mpoza, went to bed. My parents sleep in a room on a high bed, whereas in the same room, my tiny young sister sleep on the floor. Ebimunja bisoma mpola, sibiraba bulungi. For us, we sleep in a different room with my two young brothers, being Kabuye, aged 10, and Nabaiga, my sister of 7 years. At about 2300, I came to hear Namusoke Maria, aged 1 year, crying in the room, that is in the room with my parents. I called my mother and she couldn't respond. I woke up and lit the lantern to go and see the crying Maria, as well as seeing why my mother couldn't respond. Upon reaching the parents' room, they were not there. The child was crying. I got a flask and prepared tea for Maria, who took, and after she slept, I remained seated while wondering as to where my parents had gone. At about 1:00, I went in bed. They came back. At about this 3 or 5, whichever the writing of the police officer is not good. 5:00, I came to hear them come back. I woke up, asked my mother of where they were coming from, and she asked me whether it was my duty to know where they are coming from. My father, Mpoza, was carrying things in a black polythene bag. They removed the things from the polythene bag. It was meat. I thought it was the usual meat that we eat, not knowing it was human flesh. My mother cut on the meat and prepared fire where she fried it. When it got ready, she served me and my father. Even my young brothers participated and ate. After eating the meat, I developed a stomach ache. I asked my father and he said that my stomach was weak when my mother prepared some local medicine and I took. By the time, my father had already told me that the meat we ate was human flesh. The meat was around 3 kilograms. Along with the meat, there was a human thigh, which looked to be of a woman. My father, after removing the meat, separating it from the skin and the bones, gave me the remains to go and throw them in the toilet. I threw them there after that, and it was now in the morning on the 25th of March 2014 at about 800.
My father told me to wash myself and he sent me somewhere. He sent me to Kalili village at Kakande, to collect his money. He told me that he owed him 17,000. I rode the bicycle to Kalili where I reached at about 9:30. Where I came to hear on the radio CBS that a woman and a man and a child were coming from somewhere, and upon reaching Lubumba Cha Kirugu, they were at the L1 chairman and finally got killed and eaten. That the man survived, and I learned on the radio while at Kakande's. At that time, I told Kakande, as my father had sent me for his money. Kakande gave me the money. Having learned the news, I decided not to go back home. Coupled with what I saw last night, I rode the bicycle to Sanje to seek refuge as I hear the developments back home. At the time when I got arrested, having been suspected, and now I'm here. I saw the human flesh with my father and my mother. Kasuja signed that, whatever. The proceedings here, if you did it, I was the charge sheet. Sheet here, Yojeva Gira. So, it chintwali da kabanga kanendo kubira ngamba somira statement here, yungabu yali. Irachi gira tuwali banga deno kuhuli riza ye biagamba. Okay. Before we proceed any further, kambiringa mba umu za mkatini, tuberinga tugenda ku, tuberinga mba wawika message katono, atetu je ne Kasuja Lozias. He was 15 by then, 15 years of age. Teatari kwa kusibwa kubanga yali underage. Mama we, na Rongo Nabu Kenya, Mary, achali mukomero kuvabili kuminena kumisango jokuli abantu. Na yaba seza haba tufu baduka. Simanyi lwaki mchune joku satu wenjo babu lidaba seza haba tufu wajibali. Nani ya gule takali batu ndo wakuwa polisi nguzi okusobola okubata olosa. Kali, kamveko mbubaka wuno ate tugende buterevu mu interview ya Kasuja Lozias ya yogera oluvanyuma nga ate tali mukomera kati aliwaka raka yeyo. Gwewe na ya galo kuzimba na inge chakucha kutade kubunke nke kwe kubera angu ukufuna sente za wa munozi kunganyo ozimbe nyumbe yebiroto vyo nawe nga wakunganya deza wa na inga ategwe chisingo kutiso kuzimba beba zimbio kubira sente zo sakono kubiba materio bakukakode yoko le sente dalezo kuno nyeza mchu watu ensanji zino mkubulida wali uwa muzimbio mumu guango muzimbio muskautu gwo inzo kwesiga kuberi nyali alikoze kumazima. Yenkoyoyo Elisa Chiwana eyava mu family eyava mu saba labirizi mpalanye nkoyoyo Elisa Chiwana ye director wa company itibwa Stone Roofing and Construction Company. Omusajja ono bwe yali tannabana kwetuuka yazimba kalina. Kakati nkuwa amagezi gwabadde ayagala okuzimba ennyumba eya bulijjo tolowooza nti walikyusizaamu n'ogamba kanzimbe kalina, kubanza bwe nayogera naye essente z'osobola okweyambisa okuzimba ennyumba eya bulijjo asobola zinyigiriza ate n'akuwa omuwendo ogusembayo okubeera ogwa wansi ne weeyambayamba naawe n'ozimba ku kalina. Nkusuubiza nti bw'okolagana n'enkooyo Elisa Chiwana saako kampuni ya Stone Roofing ng'oyise ku nnamba z'amasimu ezo tojja kubbibwa matiriyo nange nja kubaawo okusobola okulondoola omulimo guno. Stone Roofing and Construction Company tezimba nnyumba ku ttaka lyeteetegereza naddala mu abali emitala w'amayanja nga baakugulira akataka weeyambise Stone Roofing ogulewo nabo fayiro bwe baba banaazimba ku nnyumba yo basooka ne beekebejja ne bakubuulira nti ettaka ly'oguzigenda okuzimbako liriko enkaayana oba teririiko. Nate era mu kirala maasaawo mwabata asobole kubawa mirimu kubazimbira zammwe ze mwetegekedde Stone Roofing eteekateeka okutandika okubanga ezimba amayumba abamu mujja kusobola okugula kwago. Kakati I highly recommend nti okwata omusajja gwe bayita Nkoyo Elisa Chiwana ne kampuni ey'obuyiiya eyitibwa Stone Roofing ne bakuwa the best prices on the market ate ne bakuzimbira mu bwesimbu. So kuba ku nnamba ez'amasimu ofune Stone Roofing and Construction Company. Programu ya lero ya Political Dose njikoze ne Sheikh Hussein Kasolo.
Sheikh Hussein Kasolo omusajja ono alomba dua. Sheikh Hussein Kasolo ojja kumufuna ku namba y'essimu 0772 995 883. Oyina ebizibu by'amaka, emirimu egitatambula, ebisirani ne buli kimu, ebisirani byakufuukira ebisirani, ebi n'ebizimu ebikukozesa, ebyokola, ebyekika ebitateredde, mwenna mwenna abatalina bulamu bweyagaza, yogerako ne Sheikh Hussein Kasolo, gw'ojja okusanga ku namba y'essimu eyo gye nkuteeredde awo. Mukubireko mwogere, Sheikh Hussein Kasolo, musajja osobola okwogera naye, mubuuliremu ku bizibu bye, akulombere dua, omusisi kane mukumaka bani oba nebo bato musisinkanye woli asobola kulombere dua ensonga ziterere no nate olwalero Sheikh Hussein Kasolo igwe ntambudde naye sakoni company ya Stone Roofing mu political dose kakati waliwo mukulu wange abeera okuluguudo bamwita mukyazi yali antumye sente ewaabwe ekiruuli kati mukuntuma sente sente nga zone zibula. Yeso kutubulira amanya. Amanya kasujja Lozias. Kati sente we zabula. Envuge gali nengende sanje. Lwatu ke sanje. Nenfune njumwe nasula. Mukusula oba na sirikala bakwata aido. Nibajye ne bankwata nti mbo ndiwe kibale nkolachi. Tihavantu. Nemba gamba sivalia nebangambo valia nebankuwe miko minji. Mukunkuwe mike minji. Olovulu mivuli. Nangi nenjogere vitali vitofu. Nangi nenjogere vitali vitofu ntitukolachi. Tuli avantu pasuolo kolachi. Okulika. Okundeka. Vankuwe mike jisukiride. Olwachi bagamba nebandeka. Kati webandika esanje ne malawo na kubiri bwe bakukwata eri bakutwala ku polisi ye bakubirawe emigo bakubira ku polisi kwenyine bankubira ku polisi kulwachi bagamba ntitulya ne bandika esanje ne malawo na kubiri ne banvuga ne bantwala era akayi bakubanga bakugamba batya ati tubulire kitufu abantu temubalya nawulire emigo jinsuse nimbagamba tukolaki tubalya nsobola okukolaki okwewonya emigo nsobola okwewonya emigo awo namala wena ku bbiri esanje ku polisi nibalyoka banvuga nibantwala era akayi era akayi muzeyi gye yajjanga nonya naye ne bamukwata muzeyi wo yani muzeyi Mpoza Seregio oli wali eri naye ne bamukwata naye mukadde yennyini maama najja okukolaki okunoonya naye ne bamukwata ne bamusiba basookera zaalakayi ne batuza ekaliisizo waliwo ne mukulu wange yali akyadde wano naye ne bamunona yafa n'okufa ne bamunona ne bamutwala twaveraakayi ne batutwala ekaliisizo ne tuva ekaliisizo ne balyoka batutwala e Masaka kati e Masaka basobola kutaako ffe mukadde n'akolaki alemerayo naye ng'ekintu kino saakyogera nti nti tukikakaza nti tulya tetulya naye emiggo ate engeri gye nalina omwana omuto emiggo nkolaki bwe bakubira emiggo alina emyaka emeka nalina emyaka kumi na mukaaga bwe bajinkubira emiggo egyo kati kankubuuze biri ebyabantu be baalya byali biguddewo mu bbanga ki ebintu ebyo byagenda okugwawo nze nasangibwa olwedde ndi sanje nembiraba ku TV nti eno bakoze eki baaliddeyo abantu bokiraba kati we nabiraba ku TV
Engedi nisangi jinalisi manyi mwe kotelu watu ukamu. Nzineno nye chiumba yumba unekolaji. Nyingiro kwe waka. Na ingira wana sirikala wakwata idu ni wakolaji. Nifajia nivankwata nivanteka kupolisi nzangira manyi bankwata deguache. Gwa idu. Kino kwe wajia ye migu baso kakumbu za mudembe. Nimagama situvalia nivajia yo chivoko. Nivankuba. Bankuba nyo. Bo wali otambula. Yes, abasirikale okukwata aido. Yes, bakugwikiriza mu kiri ekiyumba. Yes, gye wali uwekwese. Anti nze bangamba. Yes, bangamba. Yes. Nti gwe wabuza sente za mukuruwo. Yes, noti okudde waka. Zabula. Kati bwati okudde waka. Nofuna ekiyumba. Nofuna ekiyumba newe kwekamu. Yes, osulemu. Yes, kati mukusulamu. Bank ne bankwata banasi. Bakusanga mu kiyumba ekyo. Yes, nga muwasuze. Mwinalindi kubaza alisawa nya. We bankwatira. Ne bakwata. So we bamala kukwata. Ne bantwala ku police. Ne bakutwala ku police. Yes, sanji. Ku police bwe watukayo. Ne batandika okukuba emigo. Akolo te bankubirawo. Basoka kuterekayo. Bwacha kumacha. Ne balioka banzijayo. Ne bangamba. Ewa mwebali daba, tunamwe mwebali ya ni mugamba nenda. Nangi nabikozechi, nabirabye ku TV. Niba gamba nenda. Kwa mwemuli ya watu, tituvali ya. Atuvo ganyo genda kogera. Niba nkube migo minji. Oluobulu mivuline nkolachi. Nenjogera vye sandi okete. Nenga wanutechiba angawe chokuli hapa. Era ne mukadde anuma, anuma na yenga. Nachogeza lwa migo mingi. Kakati, kakubuze. Tata o, yori, wangambi, mzei, buyakuli yati ugenze kupolisi. Najia kuchime, ajie kupolisi akuwolirize. Uya, bamu kubile simu ntimtani o bamu kute. Bankwati bankwati restanje gi yasoka sanje ngatenze banjeo bantu wadda irakai kakati na linya pichi na college nagende rakai na jela kai kibamu kwatira ne mukadde ya uya anti baba kubaba kutebalira kai na ina college na jana ene bakola kati yebu zeyi bamu kwata chiche kya bawo bamu kwata chiche kya bawo mzee anti Bazao kuba nalima zobaga mbanti fena tulia. Nchera mtimu mamu ya kolachi ya igiriza mzei. Statement yezo guwa zikola. Yes, sir. Guwa lio mazo zibaga. Zinalima zo ojiba gama nchite tulia. Mkuku be migo. Mkuku be migo jivanku vire sanje. Kakati ya statement ni wajigira ya waji ukolayo na ni wajitua la kupolisi udawa. Elakai. Ni wamala ni wajitua la wa kalisi zo. Paka Masaka. Wachi uli. Kati mzei waja ni wamu kuata. Mzei wajaja ni wamu kuata. Mzei ali wakati. Tata agenze kusoma sandi. Iya agenze kusoma sandi. Yes. Akuma usameka. Wakati uo mkaga ni... Mukaga kuta nchitundu. Yes. Kati yeba mutabatia? Mzee. Mkumuta. Ba mutera kuunze. Kubanze bangama mbu shoka sinatusa miaka jikolachi. Jisibwa? Jisibwa. Tenga nature la mzee. Hainevi rwade rwade. Wagamba. Gira tumteba uzenga baba uda. Wabweru. Wabweru. Okay. Kati njonchite gende. Yes. Mzei ye na hako mao. Mzei. Katugende kumuzei omkazi. Bumbaru muru mirizanga bakubi ya migo. Yeba mkwatira wa? Lakai. Yeba mkwatira lakai. Lakai. Yes. Yalia ze kubala banga haba sibi. Yes. Bamkwata mkubo bamkwata lakai. Yaje lakai kupolisi. Nga zoko la chokutulava. Nina chedina uli nanti yali ajja kubalaba. Nga gweba kulete. Nekala ya tusoketu gini. Liba mkwata. Okuvolu ba musiba. Okuvolu musibe.
nakati. Okay. Yes. Kakati tumalondola koko mzee mchala. Omchala. Tukola buli kimu. Era nemmere ne tujiwerezayo. Tujiwereza. Naye ebyo kugenda mu koti pe tagenda mu koti atete bamusaliranga. Nego bino biwamuwaira wabijjawa. Nti lwakiboko. Lwakiboko waliwe yabigambo byogera. Nedda. Lwakiboko atenga nechirala. Babikolere nunga nange nti okolachi. Bali ababikola babikolera wali chachi nunga nange nti okolachi. Okujja ebwa gamba kibale bali dabachi. Abantu. Gwengotia okudde ekibale. Nga nti okudde ne kibale kuba nasangibwa ndi ruddawo. Sanje. Nga nti okolachi okudde. Okudde eno. Abantu bayinza okutta. Bankwata ne bakola bye bakola ne bansiba. Kati olwo ne bakuta mukadde omukyala ye ne bamusiba n'abeerayo. N'abeerayo. Waliyo. Waliwo ne mukulu wange omulenzi. Yafiira nayo mu kkomera. Kati sooka ombuulire. Mukulu w'ono gw'ogambye yafa ye ate yabiyingiriramu wa? Mukulu wange mu kubiyingiramu yali akyadde wano okujja okulaba ani mukadde kuba ye yali abeera Bukunda bwe yali azze okulaba mukadde yali yakamalawo olunaku lumu nze ne bandeeta eno mbu nzije mbalage obuki obujulizi ye yali azze kukyala nga azze kukyalira mukadde yali avuddewa. Yali avudde Bukunda. Ngaze kulaba mukadde. Ebyo gwe bakukwatira byamusangawo. Yali tabimanyi nakwe kati we yajja okulaba mukadde. Ne balyoka babimugamba. Kati mu kubimugamba baali bandeese mbalaga ebikyamagumba ebyo biki. Ngera ndike bankuba ebigala by'emmundu. Ngera ndikokola ndimu okutya. Kakati we bamusanga wano nawe ne bamuyola. Ebbo we bajja wano. Naye ne bamukwatira. Ne bamuyola ne bamutwala. Ne batusiba fenna. Yo kakana obulamu yabumalidde bagwereddeko mu kkomera. Yafaddi. Kamale kubuuza ono kuba. Baba Eve. Baba Kato yafaddi. Baba Kato yafaddi. Baba Kato yafadde. Yafa kwa kumi. Kwa kumi mwaka. Mwaka guwede. Mwaka guli. Bili kumi na mwenda. Bili kumi na mwenda. Yafali mkomira. Yewe ba mtu waloku musiba. Bange yu nabali ba musibi. Ingali mkomira liyao. Masaka. Yedie Masaka. Masaka prison. Bili kumi na mwenda. Naafa. Yes sir. Bamu wa muzika. Bamu tuone tu muzika. Ndaba muzika eriye wabwe Bukunda. Yes sir. Naye ye yali agenze ko mu koti. Twali tugenzeyo. Nga buli we tugendayo bawoza balamuzi balamuzi lwali tebagenda kukola biki. Nalongo naye baali bamututeko mu koti. Ne bagamba munadde nnaku z'omwezi bweziti mwezi bwe guti nga babaza. Bwe mwaliyo eri mukomera mwalabako ku abo be bagamba abaali abantu. Essebo. Sooka obimpitiremu awo. Bwe mwatuukayo mukomera bo bali be bagamba nti be baliira ddala abantu. Mwabalabako. Twabalabako. Baaliyo mukomera. Baaliyo. Zeni bo ne bamala ne babata. Ate bagamba baatuluka. Baba tabuti era nguziwo jimanyi bakwata batunda ttaka. Ne bakolaki? Bali ku polisi ya oluye Masaka. Twali fenna ku prison ye Masaka. Bo lwagira baliyo batabani baabwe ebbalibbali eyo bweru. Ne batunda ne bye batunze. Ne bagenda mu kkooti bali ne babata.
Neva genda fenekisi. Hey, bemoa tu kaya muaba sanga yo. Wabula bali. Batutwala napo. Uh-huh. Masaka. Mkututwala batutwala. Baba jekalisizo. Batu jekalisizo bali kubatutwala fena uda. Masaka. Masaka. Mwenane mugenda. Nane. Nebali abaseza batu. Tuwa genda. Tuwa lwa lwa u. Tuwa genda ukulaba baba. Baba itabo kana kugenda mukoti. Tuwa genda tevada. Baba itabo ngeri yako batu wala mukoti. Yes. Wabula mwe mwali yo chiche mwate gira. Basa sula yo sente bakola batyo. Fe mukoti. Kulu we baba ito gena mukoti. Fete batu kiri za genda. Tenga batu laganti tuliku musango kwe gumu. Nipatatu kiri za kolachi. Mwabali kumusango kwe gumu mwete baba tuwala. Tebatu tuwala. Nipatu wala mbalivoka. Nipatu wala mbalivoka mkoti. Hirawe ba genda. Abasinga wada kuna na bintu vyao. Jibali bali na wana kwa prison. Niba genda. Atena uli janti batu luka utulusi. Baba tabuti. Kubanze mbadde mmanyi nti ekigambi wanti bali batoloka tebala tebamanyi na jibali baba tabuti ne bajja nabiwulira ko sima batunda ekibanja ba watunda wali ku second row ekense ne batunda wonna era kino kitongole kya kotonyon kishagula nikizimbira wabana essomero Neva genda kati jibabera jisimanyi pati. Kati mwene musigala. Musigala yomu kwa mwene. Mwene batu wala mkoti bagamba batu. So, wetuada yomu koti. Asanga momu la muzi. Nevatu gamba. Unamana tanaweza miaka jikolachi. Jisivua. Jisivua. Tene mzi alimwevichi. Wadde. Boba college batebwe naye yo yema yenalo si mukadina sigala yo ne mukuru wange oliye yafa yesa mweka kati temuina kudayo mukoti de kuvanga kati mwa ani abejereza mu ogama nti mwete mujja kudayo mukoti kuba mwali kumusango gwe gumu gwe ne muzeyi ne babata temukyagera na mukoti Ani ya gama anti mwomusangu temuchi aguliko. Kuba inokuba, mwinokuba anga mchi avunaniwa. Singa mwali mwazo musangu. Ani ya gama anti mwomu temuchi avunaniwa. Ateri ya chitu gamba anti mchi avunaniwa. Na ye, nebio koza anga tuvewe. Bali balese waka kwa kulizo. Tisinga, tudayo wetuti. Mzee ye na eba kolachi. Wamukwata ni wamusigaza. Ntuzundize nilio kanzi tianze kika. Vochirava. Atenga mzee ya inevichi. Wamutanga inevichi. Evirwati. Autichijinso ngalachi temichada yu. Yes. Katika nkubuzi. Yes. Mjaza lombulie. Na vi ulirako nti wivaku kwa atanga wakule itawano. Yes. Okubala govu julizi. Yes. Kunti wabala gama gumba gaba ntube mulia. Uluvanya wakwati wakule bide mpulisi na wala makaka sekiri yomboza. Agali yoku mjiba gama ntune wapini ya abadate kumguza kunyameno. Ilaba kutempo za mtao ni aluzi ya sikasuja. Webiaka kuminita no. Bana baya zize nyumba yona. Wala tebaina chivazudeyo. Omu kubana agami ama gumba chitawi abada kakasuka mulusuku. Ileno polisi ekunga inzayo akawira akolezi wukubira. Agaba ntu. Aba kuwati asafu imbisi nebozi kusekiri nyabiyo unisiza polisi. Mbuli yomu waze mkulumiza mundo kumigirizu obosezi. Omukungu wa polisi Sankala Songo mukira ku Nebukadde TV 1 alambulude byebaka zulo erongo mingu kuchagenda maso entani kwa yabino yaliwo kubalaza ya wiki ino msajja Gabriel Bandihi byatemya ku polisi nga abantu bali balide mukazi wino mwana we erabo na bali mukobane ne bakwatibwa wabalaga amagomba ge wabalaga gali ga abantu gali ga mukadde yali afumba mukatale kibale aha gino yali afumba ebirenge byente bo baga kwata bo Nzi nagabalaga mukutya nga nimba gamba magumba ke kanu ninga magumba ga birenge byante tegali hey, nalongo yali afumba kigere chente mukatali kati ate ebiguni kigere kyatuka kitya wano
Yali afumba ate mukatala ati yabireeta jiwa. Anti wano twali tuinawo kumbizi. Ngebinanka ni biremeri tubireetereki. Ebisigaddewo eri mubireetere n'embizi. Yes, kati amagumba ge balaba gaali ga birenge. Gaali ga birenge anti. Ate enviiri kwa nakiwulirako banga nti gwe wabatwala n'obalaga enviiri ez'omuntu gwe mwali. Bas we bali bandeeta. Basoka tuyise eri we bati. Bali ne babatwala nabo bali bakyaliwo. Ne babalaga ebyenviiri biki enviiri zo baziragire bazijeri ekyakirugu wano bajjawo bujja magumba. Tebajjawo nviiri. Bajjawo bujja magumba enviiri bazijeri. Ekyo kitegedde mbadde manyi nti gwe wabalaga enviiri ez'omuntu nti ono gwe twalidde ng'owaayira Nalongo. Enviiri bazijeri gye baliira abantu. Kakati oli mu mbeera ki okuva olwo? Era nja kulimba okuva olwo n'obulamu bwange si butereevu bulungi lwa nsonga ya mukadde. Okuva lwakyasibwa ogendayo n'omulabako? Nti kati nze nga essaawa zino kati nnina emyaka 21. Essaawa zino mba naweza emyaka egikola. Egisibwa. Era olugenda tebayinza kutanteekayo. Era oyo mukulu wange yatera okugendayo. Era ne mukulu wange omulala bamuyita Nakaggwa ali Masaka. Be batera okugendayo ne bamaama abato. Be batera okugendayo ne bakojja. Be batera okugendayo. Gw'otyayo? Ntirayo dda era we mba nfunye kasente. Mpeereza oyo ne mugamba muzitwalire mukadde. Kati mu mbeera y'obulamu omanyi omuntu bw'abeera n'ekintu ne baba kikuwayire ne baba ogedde mazima abantu ku kyalo bakuwogerera. Abantu bakuwogerera ku kyalo oyita mu mbeera ki ku kyalo kuno? Gwanunga bakanda we bati baŋŋamba naye butuufu wakoze ekintu ekitakoleka. Ne mbagamba nange nabyogedde kwetaasa emiggo naye nga sandiyo sitisobola kwogera bintu ebyo kuba tetukikola. Okuva olwo abantu bagamba kasita baali bakutte. Ne mbagamba kati nze emiggo egyo gyonna egyankubwa nandyokoze nti tekisooka nalina mwana muto nga gy'emiggo gyonna okunkuba nga nnyina kwogera ebyo okukola ky'okubona ekibambulira ky'emiggo. So kati bo abantu ku kyalo baakitegeera nti ekyokulya temulya? Tetulya ne baneiba wano bonna. Olaba newe newe najja wano kubalaga makumi. Ne baneiba bonna okuva eri wansi. Kumpi kyalo kyonna nekikuŋŋaana. Temumutwala temumutwala tekibangawo wano. Abasirikale ne bagaana ne batuuka n'okuyingira mu biyungu by'abantu mba neiba. Bakebere nayo naye nga tewali. Omukazi baali bamumanyi mufumbi wa hoteeri. Yali afumba birenge byante. Kati bo bakwata bigumba birenge byante. Bigumba bya gundi byente bye batwala mu gundi eri. Bwe mwaliyo ku poliisi baabagambako nti amagumba bagatutto gakebera. Kubanga amagumba g'abantu bituuka ku poliisi balina okukebera oba kituufu g'abantu. Poliisi yababuulirako nti yagakebera. Tebalina kye baatunyega. Kuba we bajja okugakeberera wano okungabalage twali tuliira akaali. Era bwe bagakuŋŋanya ne bagatwala bw'oba baagatereka tebalina kye baatunyega nti oba baakoze eki agakebedde. Nga kyali kibi. Kati obeerawo otya? One? Ngambye obeerawo otya mu bulamu, weerabirira otya, okola otya, okola mulimo ki? Nze ntera kuba bulooka. Wadda mu bulooka? Yes, sir. Olwala bino okola ki? Sente, akasente k'oggye mu bulooka? Ke kanti katera okunzijanjaba. Bwe bakwatira wali okyasoma? Oba wali wavaako ku by'okusoma? Bwe bankwatira nali naakava mu ssomero. Mu kiraasi ki? P4. Wali wakavaamu nga tokyasoma? Muzeeyi nga musubiddwa naye yalimbuulidde kyambuulira.
Aba hivyo inako kubile tata. Baba hivyo, mbo inako kubile tata.